mukwano gwange ali naffe mutabani wa Yohana Mirundi Emmole Namatovu zeeyo oliyo otya munna zendi kati simbye kugulu ntambula amina kubanga mukyusiza enkola nze nkyali mulwadde nkyali mugonvu naye nkyanja kujja emisana njagala mbeerewo misana tuwulire tubuzaganye ngende oli nalemererwa banaye munsonyiwe lwakuba bwali kiro saawa 3 omujjanja bitanzikiriza kufuluma naawe kenyini bwe tewali kikiriza mulwadde kufuluma kiro anything can happen naye naku lwenkya tuli ffenna abajja luli mbeetondera naye emmere y'olumbe webagiriza wooliira ekyamujja kundaba weewaawo kakati twogerewo ku bintu bye twogeddeko muzeeyi ensonga z'ebyobufuzi ozogeddeko abantu abalwanyisa omukyala owa NRM omukyala Kasule Lumumba bamuli bubi mbabazi tyalabikako mu lukuŋŋaana kikyoyinza okulabika nti noolengera awo mu maaso okulwanira obukulembeze mu NRM gye buli nti ekifo ky'obwa sekitale gye waliwo abalina ambisoni tiwaliwo abatayagala ekifo ekyo nga yeyambisa sente waliwo abatayagala obwa sekitale gye pulezidenti yamugoba lisentere kuba bo baagala buli kafo konna ak'amaanyi bakawambe. That's their strategy. Let them try it. Well, you get the tribalism. Oloza ekoseti government. Eno si tribal. Kano ka group kaba mafia akabiye tekabira tribe. Kalina fear who can protect their wealth. Museveni kamwekwekamu. Kakati if Museveni goes ani agenda kumubugaga bwabwe kyobula buli wamu bajje tebalina nsonyi nti basekitale gye nabo tubuwa mubuwamba babala basiru nedda abala basiru babatunulye butunduze mutwale buli kintu kyonna tinde kwanga lyaffe ffenna sifamu yammwe yanti you can mess up with your workers at your farm, not a country. Olowooza bata lwaki kyetololedde nnyo mu bantu abava mu kitundu kye ne bakakwayaliriza weresi tebaalya na muntu Kenya abakikuyu bakkiriza we shall not get a Kikuyu to succeed Kenyatta. But millionaire they had created like them. But what banobo bujozi ewali sento okuva ugo bakutwale bakanywe kasasiro kati mulimu abajega abagenda yo ndetta bwe bakujoga togenda yo kibalekere bamunye obujozi bwabo yo toba be bayina toke togenda yo babaga be bayina I refuse for 5 years I'm at home togenda yo yo sayinza kunjoga akanje kasasa nabasaya musimbye ko who are you yade bayina kasente kitawule rwana keruwero mwe bajoga mu bakkiriza. We can wait another government libasiba ne badduka babasibye kwa na gundi na libiti kitebavako. This is a minority bonna ebba mu prison where you never you ejoga wonna bana Uganda bakoli batya muzeyitambale because bagume paka yiti andi kuwulidde nti kitamwe bwafa musasana kati Museveni lwali genda obujozi tabukkiriza bwe bakujja mu kifo togendayo Gende wo abantu bano babategeere na omanyi batya nnyo bategeere wawandise ekitabo Museveni's succession will be blood mulimu kikyogezako tukubira tochi anti nkubuulidde nti bano balowooza nti bajja kusigaza power nga Museveni afuddeko Museveni bw'avaako bagenda kulwana ne bannaabo bennyini abali munda nedda bebajozi bayitirivu abali munda bagenda kulwanyisibwa tewali ayinza kukkiriza kagurupu kabajozi kukwata power nga Museveni afuddeko yejokinga Tell kuba kiriza kujozi bwabwe kuba batono minority they cannot even venture out of their homes kati ebitegeze bisera bye maaso bitanga twera ne bwebe kutomera oteka y'omukono. This is what they are doing. Twera nga yamanyi nnyo ne oloza sobole bali kumya obugagga bwabwe ne bava ku stage ne beekweka naye buli lunaku bongera kunyiiza abantu bajja kubako omwemigo bamukulire mu Kampala banne badduke oba bagenda kiwangaliramu emyaka tebasobola kukiwangalira ate kye basuula nti buli kifo kyonna tukitwale kyammwe faamu yammwe yanti abantu bonna batuuleeka ne bategeera nti oyo mujozi omukazi oyo mujozi omukazi mujozi ayagala obwasekitale jena ayagala babeeri mwani are you related to Lutamaguzi? Who are you? Bajo mbe ekikoyi kyali nunula kale kalanga lacho kyakudduka nakikoyi okukalanga mupinga ali buswa tekubuli support point nekikoyi byali fulumye kalanga. You cannot think that you are very important. Kakati bagenda kufuna ne mistake ndala bateyo omuntu abantu bakwata omulambo baguyise mu kibuga bebatisigala wona bino tebyongera kunafuya government ya Museveni nafuyira kubanga Museveni bamuyita mu technicalities
nti kati bayinza okunkwata ne banfuna na terrorism asobola okunzijayo bajjagera olunaku lumu nga taliiwo nze a lot of friends influential friends ne bayinza okuteeka emundu ewuwo agenda okudda nzikyobola sifuka mu motoka owa traffic akukwata ne bakutwala mu kooti ne bakuwa emyaka 2 tewali faye Museveni can only pardon you okutasavinga kibonerezo ate ne baga nti era kati Museveni bwamusonyiwa kitegeeza abamenyi b'amate yawagira bumenyi b'amate era n'osigalayo Museveni n'asirika nti sekikuba babadde tebagala agende mugundi mu delegation conference kati Museveni mutegeka are these human beings gwosiba mwana wo nende gwosiba mwana wo lwaki toyingira kabuli gwosiba mwana wo naye olina obusungu bulungi ku bantu abo kubanga obamanyi no the way they behave why do you put me in prison nti gwofuna ekyoyagala kabuli fezi kabuli kabuli fezi noyingira etwera ejogoto nendi kumaliramu ddala ne bakuwanika amagulu emulago ne gabeera mu byumba ejogoto njagala nnyo obuyozi mumale mu muntu ategere simu byasingako kosikosingako obubi namwe gye muli ababi nende amagulu bagawanike emyaka 3 ejogoto ndikufumuliremu ddala. They don't believe in humiliation. Not for reaching out to bantu and water canyon and you get in we not what a purification here. Most of these people worked with them. Nay of Joseph or away, we never what they could vow. They educated to us Mangabu, to raise a petition of the Guanga Yaf. Ubabatayaba to Babat. But you might in a mission, Mammy Tamari watched away symbol in Parliament. No Wagizi, about Bakwa, Bakuri, Chigambo Choyoga, take a one. They are combined. No matter what Baba force is combining a tweet and it too. Why do you go to Parliament? You haven't told Kaga Jota Jana Koga. Remain where you are. Hey, Umusaja and Eshe1. A motoka ya good day Mumuala. Boba Zeku and a motoka Kujija Kuntwala. Siku Kubida Sim. I think I listen to Edimu Moto. Neomo Saja and Eshansi Jaku up to here. Agambi mbadde ngenda ku luguudo okugula mawulire ngende ninde programu yo ekitegeeza tegenda kubeerayo the man diverted from ogenda okugula mawulire ge ku luguudo to drive me here kubanga oli driver wange reasoning ye yagadde kujjayo mmotoka nkime koze mmotoka tegenda kuvaawo mu buddo esimu yange eri mu mmotoka yaabwe they could not communicate with me nti mmotoka tegenda kujja nacho disaster ogenda gikola kyompiira bwe gwabikanga mutwala omulwadde masihaya kakati ate ye azze mu kulwanira mmotoka kugijjayo okuntwala emmotoka nebalemerera kakati oba emmotoka ebalemeredde bali badde bantegeezezza dda wakiri balirinnye booda ng'ebula eddakiika 3 oba 4 ono najjira ku booda omusirikale naye tebabakkiriza kulinnya booda omusirikale ate naye takkiriza ntambulewo basirikale tebakkiriza ntambule nga singa ntukako ekintu bakama baabe bababuuza wabaddewo mwabaddewo kakati omusirikale yadde tasobola kusigala ku mmotoka ate tasobola kulinnya booda na mundu naye kyenkubuulira nti oli agambye mbadde ngula mawulire ntuuleeka ninde programu yo he drove me here I'm doing more work than an MP. How many MPs are known? Mumbera yo jolimu nti o influencing o singa n'abaka parliament bansinga kufuna sente nyingi naye ate mu byalo ne bazibajjako kubanga nabo baziwulira bakusinga okufuna omusaala naye bagenda mu kyalo ne bazibajjako kati abamajja mu delegation conference NRM is the interest kakati waliwo yakutunza ekifo naawe oli ayandibadde support okujja miliyoni munga yasuubira bwalaba mu 7 kyekibawogganya baba wadde nkaaga bagenderwa kitula nga baselekitingi bawaddeyo ne sente emitwalo 5 bwe tulatuuka wa president kabuli omu ayogera ekizibu kye Museveni akabanga jansa ennaku zino tabawa abanyonyola baleese kasolo ne bamuwogganira nga ye Museveni alowooza this is a cream of the party kewulira ku projects eziyamba abantu kasolo bamuwogganidde kagwirawo like these ordinary boys so ababadde nambooli badde banoonya sente oyinza kusanga nga ekwota siiye kati you put on a t-shirt a yellow t-shirt bazisanze wano abachina be bazibawadde kati okuwogganira Lumumba kwonna luli bajja ne babba mbu sente zalemedde ku ssimu kakati Lumumba tababbiramu ali straight oyo mwina omujjawo mutekewo omubbi tweyanze nnyo tweyanze azaliwa ne Lutamaguzi ajja kwesanga mu kizibu
ensonga ya Honorable Nyanzi wagirabye otya? Omanyi bw'obeera mu public ng'olinga muganda wa candidate naawe oba musibe, naye problemu eri mu Uganda nti abantu abasinga nze sitrustingangako Nyanzi nawe Katonda ansonyiwe, naye Nyanzi njogedde naye at least twice naye simutrustingangako. Swabo bw'omwagala ogiryamu ssente temusobola giryamu ssente. This is why Museveni managers emyaka 7 ne bali obuwukiwuki ne bali amaliba ente yazeewola ku bantu ng'anaatera okumaliriza olutalo. Naye gwe oba talina ssente ziyingiza mu swabo yaabwe n'alutabula, Kayira baamutabula. Fedemu yali yagenda dda Mwanga yagiyingiramu. Corrupting. Ekiteekamu abawala n'eyingiramu obwenzi n'okunywa omwenge. Kati toyinza kubeera mu struggle ntuliyambala engule. Muliyambala engule tubadde tetukimanyi nti engule yambaga. Struggle temuyinza kuwasa. N'ennyimba ziyimirira. Ekintu kyokka ekikolebwa awaka ng'omuntu afudde nga muli mu bugigi kusobola menvu ag'omwenge. Kyova olya Namabidde. Nti Namabidde kati oyo oba kitaawo bannyina najja Lwambyani. Naye temuyinza kubeera mu struggle. Look, Mugisa muntu yabadde ate lwakuba n'abakuba tebamanyi byakukola. Mugisa muntu yategese olukuŋŋaana lwe lulungi nnyo Kaseese ndulaga ku UTV eya gavumenti. Besigye n'ayagala alwane alemese luno olwabano as usual it does ne bamukakkanya. As Besigye nga Besigye atudde wali amaze okukubwa oteekako olwa Mugisa muntu. Museveni muli mu motoka za mpaka, Mugisa muntu akanika motoka ye. Museveni ali ku kibiina kyakanika motoka ye gwe wasa. Nalabye omusajja nze simumanyi bamuyita Sipapa Simanyani ng'ayambadde overcoat muziyita mutya? Ovulo ng'agyambadde ya yero ne Museveni kwali yabadde miliyoni nga bwa State House obwo sente ezo sente za State House. Sente za State House naye bazaaniriza. What if Museveni now contributes 10 million to the wedding? Era ne bagamba nti neyawa agenda kuwasa nani kakati eyo struggle bagiriddemu ebinyeero. The two don't reflect the struggle. Abali mu struggle fe Abaganda tukugamba nti ne bwoba ogenda ku lutalo tebakukolera ki mbaga. Omwana agenda mu secondary school tetumukolera mbaga, tukolera wa university afunye degree. Ava ku lutalo kubakolera embaga. Toyinza nakuddira muntu noga nti ku mbaga omwana nge mutonera ekibaya kubanga embaga yakuzaala no oba musezi. Naye ne mutandika okuzina nti mwina struggle, mwina omuntu gwamwagala okujjako ng'abakkiriza n'okukola embaga ne musanyuka. Eyo si struggle. Ne budget nabyo ekisaba babadde singa babadde mu meeting. Ate gwe totegeera. Why? Kaganiriza ne mikwano gyange abampa ssente okubeerawo. Naye singa bawulira nti tye olumbe lwamuzeemu abasawo ne babaga nti lwamuzeemu anti anywa omwenge eddagala terikola baddamu okunyamba baga musajja yagala kumitinga suicide. Situation yonna ogibeeramu n'ogiweeyenga ti mu bazungu ennyonyi essa abantu, embeera essa abantu, ekizimbe kissa abantu, bava ne mu luwummula ne bakomawo. To express solidarity n'abo Museveni yagenda ku kimotoka ekyayo ky'ababodaboda bonna n'abasasulya ku bitanda emulabo kazigizigi. Naye ne mugaa nti mulina olutalo mulwanyisa dikiteeta ne mudda ate mukuzina endongo awo baagudde. Bwe yabagambye munnamuna abalina emikolo bagikolera ekiseera kinyendo alina olumbe ekiseera ekyo tewali muntu amala kuwasa n'agenda ku lutalo tekirimu. Nti omugole omulekere olubuto akukkiriza ogende bakubitiya gaasi okuwasa ekitegeezo you have arrived. Twali tetumanyi omanyi waliwo abantu beboogera mu phrases. Yasser Arafat yakulyanga PLO Palestine Liberation Organization naye bamubuuzanga nti mukazi waaliwa nti am married to the revolution kozi nga sekitale gwayagala. Kakati bano baagala tuliyambala engule tetubadde tulumanyi nti engule zambaga. Ekyo bakkirize tize mistake era tebakolayo ndala. Ande mubwenya eriga ebyobufuzi ebyekikuusa. Pulezidenti Museveni yagamba nti mukyala wange agamba Katonda yamulagidde okujja. Katonda yamulagira mu obwa minisita oba yamulagira kujja byabufuzi. Naye ekizannya
yaleeta katonda gwe mutasobola kubuuza ate n'akyewala ti Yosefu nga ye malayika yajja n'amubuulyako nti mukazi we ali lubuto naye si lwa musajja Virgin Mary bakiyimbirira oyo Yosefu atakuuma byama bya mukazi we yajja n'abuulya abantu mu katale k'omubulu nawe yonna nti we nsanze embeerera nga yakuza Yesu naye bayagala to stress one point nti olubuto olutukuvu teyayenda ku musajja era ne baawe yamusanga virgin naye president yagamba nti tebambuuliddeeko tulina omukulu Joseph Tamala Emirundi mutabani wa Yohana Mirundi mzeeyi oli otya taata ndi bulungi ndaba oli mu kulya bicepere breakfast kati obulamu bugenda busetinga obulamu busetinze bukomyewo bajjanjabi balungi n'abaleetera sente ezigula eddagala bannayuganda bakubeereddewo abantu bambeereddewo baleeta sente up to today muli weewulira nga enkyukakyuka bweri era kinkoze bubi nnyo nakyerabidde naye nabwana mukulu wange muto wange Kaliisa baweza sente balebweza amata agatali mu mazzi amakwafu nga sente zeeyamba bantu bampadde nnyo babadde nange obujjanjabi bw'amaanyi ne bwesigenda bweru bannayuganda abali ebweru n'abali wano bakugoberera naye twasalawo tufune olunaku oyogereko eri abantu omulundi ogwasooka tetwasobola kuba ffenna ku luno nja kubeerayo luli temuyinza kudya mulwadde nogamba nti ntegesa omukolo naye omuleme wataliifu tiyajja kulinnya kayina 7 sikisoboka kakati nze mwampita essaawa 3 ez'ekiro nina kubeera mu nju naye ku luno nga bwe mukitegese nga misana naku lwakusatu siinako pologulaamu yonna ngenda kubeerayo nze njo nabbasookayo ku ssaawa 11 abantu nja kubeerawo era 12 nveewo ogenda kukeera bukeezi nja kujja nga bukyali ngende kuba saagala mbafeeko empewo ndikunywa eddagala bw'olinywa n'oliteekamu gundi olaba naleka omwenge kakati yisu yange yonna yakuwona omwenge muzeeyi waguvaako ate nalinywa mungi naguvaako bwe guba gutabula eddagala nakatono kewanyawanga kati wakavaako sikanywa kubanga otyanga tonywa ku mwenge Tamala atakyanywa n'enjoka zamanyiira kubanga luli nali nga bwoziteekamu soda zikutta ziga nti ono yatutunze naye kati nazo zamanyiira zategeera nti wa embeera mbi yewaffe yennyini naye byebikaawa osanga ate nazo zaali zibiisa bubi so zamanyiira omanyi mu Afirika nabagamba nti abasajja bazuula walagi abanubbi abazungu ne batya nnyo walagi kyovula bamuyita wojjiini mwenge gwa lutalo walagi bw'omukebera ekisabbuuni ekyo kisuule mu ttooyi kigikuba yonna negwa ku ttaka naye kyonywera mu walagi kifaanana kitya kubanga kyali badde kya wiiki namba bakijjula kya nnaku 2 naye abantu balowooza babuuza abazungu nti lwaki tetunywa walagi tiwalagi ayo kyekibumba kigasa kyokuba n'ekibumba ekiramu waliwo gye bakitunda nti nedda katwenywere walagi baabanywa walagi nga balowooza nti omuzungu yabeegayirira naye tudde olumba olukutta kibumba ekibumba tekinnafunayo transplant ekibumba tekinnafunayo kyebatunda kirina okubanga kiramu kyekyo kakati gwe anywa walagi oyo kyekibumba kyo ne bwoga nti sigala nga badokita bamunywa oba akwasa kansa nabo tulina kyetuyita addictive nti ekintu kyolemerako nga bw'otakinywako owulira bubi nti enjaga ogiremeddeko biki is part of you so therefore obulamu kyekisinga obukulu mu bintu by'ensi obulamu n'okwagala omulimu gwo n'okukolera omulimu gwo omuntu yenna omulimu olina okugutuukiriza fe abantu batwagadde nnyo oli akola embaga n'ateekamu sente ne batajja agenda okubayimbira basale endongo ateekamu sente nnyingi nnyo kati bw'oba tolanze mu bano basaabavvulu tofuna bantu naye fe omensoni nga bumensoni lirinnya lyo ne bajja nga balwana katonda bw'akikuwa tokizanyiramu so n'olunaku olw'enkyabwe oti ogenda okubaayo obagambye ssaawa 11 era nti ebintu bino nali mbyagala twali tutaddewo ekintu nga tutambula nakyo ne bagasumba abo ne baani gavumenti ekirabamu value ndowooza twateekamu baatubala nga tebatulyamu nenkiddamu ogwokubiri twali bakyanjo muwanga kuba olina okuleeta saidi zombi nga ziri
well represented era kyabula fanda. So olowooza nga tumaze okukola ekyenkya wandyagadde tubeere nga tuddamu okumiitinga mu kifo ng'ekyo people meet abalina obwongo ne bababuulira nti ensonga eno etambula bweti kubanga bano bamafiya balina tubadde tufunye omukisa nti TVS ezimu nazo bazirwanyisaako oli bamala omulwanyisa nti TV katugirwanyise egwe nga bagyeko tamali ne bagimma ebirango ne bakola gye kati nze bawandiika wonna omanyi nti okufuna ebirango mu Uganda eby'empapula oyita mu Ministry of Information kati bamugjeemu nga ye yagaba ebirango era nabyo abifunemu akasente aneutralizinga abalala ebisigadde muzeeyi tujja bifuna olunaku olw'enkya nje tujja kubeera ffenna naye nze nkyagala kibeere kya wiikiri singa kifuna kisponsalinga buli wiiki tuyinza n'okutuuka ekiseera kabasasula ne bagenda nga tukitambuza rotation nga president bwe yagaa nti wabeerewo ebbalaza amagye galina bbalaza where they come and they are now to their differences. So nawe tolina buzibu kubanga obeerayo buli wiiki kisire bwe mba omulamu nga ngenda ate bano laale zaabwe sizigendako kati katandike enkya tulabe kyalibadde permanent we discuss issues abantu ne babuuza ebibuuzo ne gavumenti ekyo yali kitaddemu ssente naye ate ye etya nti abaayo tebalabika kati kigenda okuwunzika ng'aba opposition be bakisingamu obungi kuba abaayo bamala bawa ssente bano bajjira bwereere tweyanziza katukulinde muzeeyi nsikiramu enaffe mukuziika abagambye nti mukuba ekigu mudduke tewali tikuba notirayo wewange mbatirayo twalibbe kusasira noyo ayimba simanyi katonda bwagamba twalibbe tumutula amagulu don't come to my home to pretend no kakati eyo kozi yaabwe efudde the two different toyinza ganti kamula lyakaba naye banyongereremu apaana ekyo tikiriiyo temuyinza kubanga muli mu bijiji naye nga mulowooza ne kuki